Essula ya 28. Era weesembereze gy'oli Alooni muganda wo n'abaana be wamu naye mu baana ba Isirayiri, ampeereze mu bwakabona Alooni, Nadabu ne Abiku, Eriyazaali ne Isamaali abaana ba Alooni. Era olimukolera Alooni muganda we ebyambalo ebitukuvu olw'ekitiibwa n'olw'obulungi. Era olibagamba bonna abalina omutima ogw'amagezi, be nnajjuza omwoyo ogw'amagezi, bakole ebyambalo ebya Alooni okumutukuza, ampeereze mu bwakabona. Bino bye byambalo bye balikola: ekyomukifuba, n'ekkanzu n'omunagiro, n'ekizibawo eky'akatimba, ekiremba n'olukoba. Era balibakolera ebyambalo ebitukuvu Alooni muganda wo n'abaana be, ampeereze mu bwakabona. Era balitwala ezaabu eyo ne kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta. Era balikola ekkanzu ne zaabu ne kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta erangiddwa omulimu gw'omukozi ow'amagezi. Eribeerako eby'okubibegabega 2 ebigattiddwa ku nkomerero zaayo 2 egattibwe wamu, n'olukoba olulangiddwa n'amagezi oluli ku yo okugisiba luli enkanankana n'omulimo gwayo, lwa lugoye lumu, olwa zaabu, olwa kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta erangiddwa. Era olitwala amayinja 2 aga onuku n'oyoolako amannya g'abaana ba Isirayiri, amannya gaabwe 6 ku jjinja erimu, n'amannya gaabwe 6 abasigaddeyo ku jjinja eryokubiri nga bwe bazaalibwa, mu mulimu gw'omusaazi w'amayinja ng'okuyoola okw'okukabonero. Bw'olyola amayinja 2 ng'amannya g'abaana ba Isirayiri, oligeetoolooza amapeesa aga zaabu. Era oliteeka amayinja 2 ku by'okubibegabega eby'ekkanzu okuba amayinja ag'okujjukiza eri abaana ba Isirayiri. Era Alooni alisitula amannya gaabwe mu maaso ga Mukama ku bibegabega bye ebibiri ng'ekijjukizo. Era olikola amapeesa aga zaabu n'emikuufu 2 egya zaabu ennungi ng'emiguwa bw'oligikola mu mulimu ogulangibwa. Era olisiba emikuufu egirangiddwa ku mapeesa. Era olikola ekyomukifuba eky'omusango, omulimu gw'omukozi ow'amagezi, ng'omulimu ogw'ekkanzu bw'olikikola, ekya zaabu, ekya kaniki n'olugoye olw'effulungu n'olumyufu ne bafuta erangiddwa bw'olikikola. Kiri enkanankana enjuuyi zonna, ekifunyemu kiribeera luta obuwanvu bwakyo n'oluta obugazi bwakyo. Era olikitonamu amayinja ag'okutona ennyiriri 4 ez'amayinja, olunyiri olwa sadiyo, topaazi ne kabunkulo lwe lulibeera olunyiri olw'olubereberye, n'olunyiri olwokubiri lya nnawandagala, safiro ne alimaasi, n'olunyiri olwokusatu yakinso ne sebu ne amesusito, n'olunyiri olwokuna berulo ne onuku ne yasipiro. Galyetooloozebwa zaabu we gaatonebwa. N'amayinja galibeera ng'amannya g'abaana ba Isirayiri 12 ng'amannya gaabwe, ng'okuyoola okw'okukabonero buli muntu ng'erinnya lye, galibibeerera ebika 12. Era olikola ku ky'omukifuba emikuufu ng'emiguwa egy'omulimu ogulangibwa ogwa zaabu ennungi. Era olikola ku ky'omukifuba empeta 2 eza zaabu, n'oziteeka empeta 2 ku nsonda 2 ez'ekyomukifuba. Era oliteeka emikuufu 2 egirangibwa egya zaabu ku mpeta 2 ku nsonda ez'ekyomukifuba, n'enkomerero 2 endala ez'emikuufu egirangibwa 2 oliziteeka ku mapeesa 2, n'ogateeka ku by'okubibegabega eby'ekkanzu ku luuyi lwayo olw'omu maaso. Era olikola empeta 2 eza zaabu n'oziteeka ku nsonda zombi ez'ekyomukifuba ku mabbali gaakyo agali ku luuyi olw'ekkanzu munda. Era olikola empeta 2 eza zaabu n'oziteeka ku by'okubibegabega 2 eby'ekkanzu wansinsi ku luuyi lwayo olw'omu maaso kumpi n'olukindo lwayo, waggulu w'olukoba olw'ekkanzu olulangibwa n'amagezi. Era balisiba ekyomukifuba n'empeta zaakyo n'empeta ez'ekkanzu n'akagoye akakaniki kibeere ku lukoba olw'ekkanzu olulangibwa n'amagezi, era ekyomukifuba kireme okusumululwanga ku kkanzu. Era Alooni anaasituliranga amannya g'abaana ba Isirayiri mu ky'omukifuba eky'omusango ku mutima gwe bw'anaayingiranga mu watukuvu olw'okujjukiza mu maaso ga Mukama ennaku zonna.
era oliteeka mu ky'omukifuba eky'omusango Ulimu ne Sumimu, era binaabanga ku mutima gwa Alooni bw'anaayingiranga mu maaso ga Mukama, ne Alooni anaasituliranga omusango gw'abaana ba Isirayiri ku mutima gwe mu maaso ga Mukama ennaku zonna. Era olikola omunagiro ogw'omu kkanzu gwonna gwa kaniki, era gulibeera n'ekituli wakati waagwo eky'omutwe, gulibeera n'olukugiro olw'omulimu ogulangibwa okwetooloola ekituli kyagwo, ng'ekituli eky'ekizibawo eky'ekyuma guleme okuyuzibwa. Era ku birenge byagwo olikolako amakomamawanga aga kaniki n'ag'effulungu n'ag'olumyufu okwetooloola ebirenge byagwo, n'endege eza zaabu wakati waago okwetooloola. Endege eya zaabu n'ekkomamawanga, endege eya zaabu n'ekkomamawanga ku birenge eby'omunagiro okwetooloola. Era gunaabanga kwa Alooni okuweererezaamu, n'eddoboozi lyagwo linaawulirwanga bw'anaayingiranga mu watukuvu mu maaso ga Mukama, era bw'anaafulumanga aleme okufa. Era olikola akapande aka zaabu ennungi n'oyolako ng'enjole ez'akabonero nti omutukuvu eri Mukama, n'okateeka ku kagoye aka kaniki, era kanaabeeranga ku kiremba ku luuyi olw'omu maaso olw'ekiremba kwe kanaabeeranga, era kanaabeeranga ku kyenyi kya Alooni. N'Alooni anaasitulanga obubi bw'ebitukuvu abaana ba Isirayiri bye banaatukuzanga mu birabo byabwe byonna ebitukuvu, era kanaabeeranga ku kyenyi kye ennaku zonna, balyoke bakkirizibwe mu maaso ga Mukama. Era oliruka ekizibawo eky'akatimba ekya bafuta ennungi, era olikola ekirembe ekya bafuta ennungi, era olikola olukoba omulimu ogw'omudaliza. Era abaana ba Alooni olibakolera ebizibawo, era olibakolera enkoba, n'obakolera n'enkuufiira olw'ekitiibwa n'olw'obulungi, n'obiteeka ku Alooni muganda wo ne ku baana be awamu naye, n'obafukako amafuta, n'ojjuza emikono gyabwe, n'obatukuza, balyoke bampeerezenga mu bwakabona. Era olibakolera sseruwale za lugoye okubikka ku mubiri ogw'obwerere bwabwe, ziriva mu kiwato okukoma mu bisambi. Era zinaabeeranga ku Alooni ne ku baana be bwe banaayingiranga mu weema ey'okusisinkaniramu, oba bwe banaasembereranga ekyoto okuweereza mu watukuvu, baleme okusitula obubi n'okufa. Kinaabeeranga kiragira emirembe gyonna eri ye n'eri ezzadde lye eririmuddirira.